Mukoto sonsokura. Siri musanyufu yadde n'akamu. Chichi. Obwenzi buyitiriddeko mukyala wange ono. Omukyala ayenda bulijjo bamuŋŋamba nga nze simanyi nga njagala malemu ekwatira nze kennyini. Nabadde ndi ku mulimu. Okimanyi bulungi omwana ono gwe wamunkwasa nga taata we amaze okufa. Esebo. N'osikira taata we. Ebyanizingazala. Kyova olaba nzize gy'oli. Tata Sam nze kimpitiriddeko. Bankubidde essimu. Ngaddidde omusajja. Amutadde mu nnyumba eyange. Naleta omusajja mu nnyumba ye. Musajja kinno. Kana akaboda kajjumba akavugira wali wansi ku kyalo. Nswaluse sikyalina yadde ekitiibwa sikyalina yadde. N'ayendera mu nnyumba yo. Sina na bwe nnyimirire kati. Jangu. Pitako. Jangu. Gwe. Byayogedde bituufu. Iye taata bituufu. Solaba. Tasobola na kwegaanako. Oli mu magezi. Ogenda kunswaza pakadi. Ne bannange nze simanyi na kumanya. Olabo bwe tuswala. Bannange simanyi na kumanya. Abakazi baswaza. Simanyi na kyeninze ku kyalo kuno kati. Nebuuza oba amagezi galagawa. Kati lwakiddala teyalinze wakiringa toliwo n'alyoka ayenda.